Shitalo nyo echalita na Kenya. Alita na Kenya yali muna struggle omugundi vu omukukutivu yali omukaze mbagubagu enjasa mainja enjasa lwazi yali wa muwendo omustruggle eno era nga police ye yamuta wali nakawa amaaso ga kamera wenyini. Alita yali agenda mu kooti omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Badduwa yali aleetebwa nga naye ayandayanda asobola okutuuka ku kooti okubeerawo omukulembeze wabula ng'ayambadde full combat ya National Platform akabanga lya police netumira board yali emuvuga Alita ne bamulinnya n'asomoka ogw'enkomerero. Obujulizi obulaga polisi ng'etaliita akatambi baakakuulamu ne babyewakana. Kati nno muganda waffe twamuziika mu nnaku ey'ekitalo wabula olwaleero luno ayina kusomeza 24 omwezi ogwokubiri omwaka 2024 lwegiweza emyaka 4 bukyaa muganda waffe ono ava mulamu ow'ensi. Ati nno olwaleero lunaku lwa kumujjukira tumujjukirako biki? Alita na Kenya yali mukyala wa maanyi wa kabi nnyo era nga yali azzaamu nnyo nnyo ekijinji mu bana struggle mu bana foot soldier. Wabula olwaleero olutuukidde nga kyeyali alwanirira tekinnatuukirira naye nga tukyali ku lugendo olwo wabula abatalina okumujjukira. Waliwo ambuuza nti Alita na Kenya yaani Alita na Kenya y'oyo gwe ndi naye y'oyo gw'olaba y'oyo gwe tuli mu kujjukira olunaku olwaleero awezezza emyaka 4 mu ttaka kitalo ekya munywanyi waffe kitalo ekya muganda waffe yali mpaji luwaga eri abakyala bana struggle era ng'anyiiga nnyo bw'alaba omukyala eyeefeebya atayagala kulumba lutabaalo olwo yali takyabiduduma nga kyabikankana era alina banne bangi be yajja kubyeyo ng'abayitayo nti mukomewo mukomewo muveeyo kubyeyo mukomewo waka banange tulumbe tujjako nakyemalira wabula Alita byayalwanira tebyatuukirira ng'akyali mulamu yava mulamu ow'ensi era n'aziikibwa ekijjawe yaziikibwa ku bijja by'abajjajjabe tujja mujjukira ebbanga lyonna situyinza kumwerabira olwaleero nno lubadde olunaku lwa kumujjukira naye bano bacomrades b'olaba nga bajjukira muganda waffe ono yatuvaako mulamu ow'ensi nti tukyali naawe Alita yonna gy'oli situyinza kwerabira ne bwe kiriba ki tujja kusigala ng'otuli ku mitima munda ddala era tujja kusigala nga tulwana olutalo lwali olwana okulaba nga one day ate lutuukirira nga tujjako nakyemalira yoyogakuka Museveni ensi yaffe esobole okweyagala esobole okubeera ensi ennungi. Kitalo nnyo ekyaliita na Kenya external rest grant unto her O Lord, and let perpetual light shine upon her. May her soul continue resting in peace. Omwoyo gwe gwongera okuwummula mu mirembe omukama aguwummuze abyayitata owummula buwummuzi komawo naffe olwani wamu naffe bw'oba osobola okutulabira ku nnakyemalira wonna w'omusanze omuteme ewala ebinaddirira tunaawoza naye ng'eggwanga lyaffe lirina okutereera. Y'oyo omulungi gwe tuli mu kujjukira olunaku olwaleero eyatuvaako omulamu ow'ensi era ng'emyaka giweze na bw'eddu muganda waffe bukyava mulamu ow'ensi naye nga situgenda kumwerabira ebbanga lyonna tuli baakumujjukira. Kati nno waliwo obubaka n'onjagala okubawa obwabannaffe abaali bakwana ennyo banfanfe ennyo abamuganda waffe Alita na Kenya abetogeddeko nabo leero abenjagala okubawa obubaka babuwa mu buwuje nammwe twetabawo mu kujjukira munnaffe tumwongere okumusabira essaala kubanga kyoliko n'ekyaliko ne katakyaliwo ffe tukyalina okula n'olutalo luno tuluguse naye gyali emagombe asanyuka wanika ekikonde nti ya kinalinwanija kituukiridde. Alita wali omumanyiko ki nga mukwano gwo? Alita y'omu ku bakyala yeyansikiriza n'okubeera ennyo mu struggle however strong or big she was Alita yali nga muntu akumakuma abakyala wamu Alita nga ne bw'aba akulabye ng'onyiize nga akukumakuma n'akubuuza kyawuli kiki so kati Alita yali kyaliwange nnyo bwe yaba nti I could talk to Alita every day
nga newe male obwe male olunaku nga sina mukulyako misana ye nga alina okunkubira ekyo netwogera era n'olunaku Rita lwe yafa twali yali yakamala okunkubira essimu saa mukaaga netwogera okuva saa mukaaga okwekyo paka saa munaana ng'agamba Sharoni njagalokero gye ku kkooti ya president n'agamba nkugayiridde nnyo njagalokere ne muka Rita ngenda keera gwe sisobola kuja kudisappointi nga kasagobeera omwami. So we are very close. Rasungari anda wa mchilika na wanama shawo, you can make it. Tuso wolo kuchikola. Ata chobo manyeno, Uganda, pia tujini ya munga. So I love the hand, rap potential ya yanya. Yeah. Kwe gamba Rita wa yafira. Kukwenga kwe ya limu kwa nukwe nyo nyo nyo. Bishi wa firo, wow. Nafuna chance ya miti sala wa Rita nga inotuari. Na ya baliko wanga matirita na yomu kubatwe ya itamanya ngatanafa ya itamanya nuzatwari nga watu watamu na haku gambe viga mbunu nisumuka nga kuchagulani zukene Rita wa ya kubida angesimu nga mwogele viga mbu na gamba Sharoni sawa yunaze mfa na yemanya we mfa waliwo chibula wo na gamba Sharoni tovanga kuchagulani mbukene Sharoni ya kubwa angesimu na yunaze Sharoni tovanga mugobi Sharoni tovanga mchagulani, tuvola vanchai meide. Era sisobola kuswaza kwanga yange, wamuna hawa nchini. Era Rita tori kuswaza. Era Rita siri kuswaza yunani. Wamuna hawa muna hawa fi chuka chuka. Mbala hili anga Sharoni, siri baswaza. Yeah, no. Manya neto huo msinze Sasha Msaka. Mse, kari mkwano wa Rita, wana chatu wa Rita. Natuwa manjigana mnyo kutoka na iti. Mwebye kiseera twali nze naliwe muzayi yali eno mu Uganda naye bwe twakomawo ne tugamba struggle watufu okujegatiramu ddaladala nga tetuli mabege tugendawo wabawo omuntu yatulaba ebiseera nabyosaba n'antwale kamuki kuba ntatugende kamuki kati batuzanga nnyo meetings nga batuyita ez'abakyala ezaaki nga tugenda nasangira Rita yalina omulabe omulala bwe yali naye nga bamugala ati bwe nabasanga nafuka kyali wange nempejjako ennamba ebiseera ebyo balina kawempe brigade youth ne tutandika okwesanga naye ali mutimu gye bayita Kyagulansi ne twesanga tandika okumiitinganga ne tutandika nkukubira nga ediose functions ez'enjawulo naye kyemumanyiko yali muwala yali soliti yali ayagala struggle kale engeri gye yali omuwala omulungi omuwala era yalina kala kikirizwa nakiroza nti omuwala lwakyabeeramu ebyeri yali muwala yagala nyo struggle kyensinga omujjukirako waliwo omusajja eyafa owa human rights ebiseera ebyo bali bamuyita kagwa bali bagambe genda beerayo Museveni tetugenda kuziika nga bafusoja ne bange ne pulezidenti yagenda abasinga fenna tetwagenda naye Rita yagamba pulezidenti waba nze nnina okgenda mu bawala yali balinyana boda ne bagenda nekakasa nti omwana oyo yalina lo teyagala kyagulanyi ate teyagala ekyukakyuka ate teyagala struggle era twali twakafokusibwa oyo omusajja medikakwa nze nkeera ne ngenda e Dubai twateesa nali nze naye eshuki ne tuteesa ne mbagamba nze kangende ebweru nkole nkole nsonde emmotoka egenda tukolatuganga mu kampeyi kobokaali nabiringa yasa kobokaali nze ne ngenda e Dubai naye nali e Dubai era nga sitebenkedde nakolayo ndoza myezi ebiri nga ndaba struggle nsuba nga ndaba ground tekijja kumanya basiri ku ground ebiseera bye batandika ne program gyebayitanga sabula tugende tetuswalinga tugendanga kuwasaku nga ndaba nnyo wemba nga nmaze emirimu gyange nga tukomunikati nalagamba komawo ebyabyemutwale komawo e Uganda tambuze struggle o tambuze struggle jyangu wona nga tujja nakola babiri tujja kola basatu bano programu nze naawe neshuki jakolako basatu era naŋŋamba komawo kati nange nentandika okufumba obwongo bw'omuntu bana kiyumba nzize nte Uganda ne mbufumba nenze naye olunaku lwe nakomawo enkeera waalo
Wali consultation. Wali consultation. Kati nkomawo nesoka mu saluni okukola enviiri nemmala nkubira shukasi mutishuki muli ludda wali baluta olwakukwata wetesimushukanangamba lita bamukoi jangwemwago nesoka sikikiriza bamanyi oba bamukonyeko obukonyi katono oba biki nesoka nemaliriza ya saluni nemala negende ebwago suka ebirafu emula kukyalimira nga myere nesoka kikiriza nti lita yafu Kama story yali amanyi mukufa kwa Lita kusaidiyo. Buli mwana kyamukola bubi, kiki kyamuyisa bubi n'azirika, fena kyagulisa bubi kati twali tetukikiriza kogenda zima. Bwali Lita tuyinza tubayisambula kona ku nayisubira omula olwo lwenyini nyini lweyafu twali tulaga musiramu. Webali nnyo okubanga shasha okubanga osobodde okutunyonyolako ku sitoole ya Lita Nabukenya nga we yali mukwano gwo okuva lwe mwatandika okubeera naye birungi ki bye yakoleranga ggwe kubeera mukwano mulungi mukwano gwesigama omukwano gw'osobola okugamba ebintu bye nakuuma era ekyalama bana akuuma yali mukwano kale kuba fenna twali tekiira nnyo nga talina nnyo kisiina nnyo talina nnyo naye nga byakwebeerera bulungi abasobola obeerawo kuba nti fe naliyo nga okuva emunamwaja kujanga eka mu kyo kyamubeeranga kizibu nnyo ng'ayagala oba tupangisa ennyumba mu bitundu ebyo kumpi talikobeeranga fenna abasatu atulenga okuva okuvanga okumpi okugenda mu strug naye era tine ne yali azizaayo n'abaana be olunaku ngabatutewa taata waabwe nga bamba tutusoyesulo akomewo tukakoakotulabe ki ekiddako ki kyetusaako nemutugenda obeeyi manya kyoloko kyonega bulijjo Lita yali mukwano gwo Lita omujjukira kwaki Lita yali mukwano gwange era mujafaayo abaana abasinga wano abasinga bali kumaanyi ga Lita okuba n'omutima okuba n'obumanyirivu n'okwagala nyo sitwago nokutambula Lita yali mukazi wanjawo mu bakazi ensi endaba yali yagala ensi ye ate nga kyasazewo abakozeekiaaaaa namusajja watu akola banyaganyo ne Lita okwegeana Lita okwegeana musajja tudda ku kino kiro ekyo tumujjukirako bingi nyo bitasobola mumiratulwako bange ne businga olunaku lutambulidde nga gurupu babalingane bakukirojazi lutandika wetwawo tiimu kyagulanyi era mujjukire nyo nga twala kapandi emagere wa purezidenti kasokera ddala tubeere ebisaaba mingi ngezi twakolanga tuli mu tiimu kyagulanyi jjukira twalinawo nga zigurupu zaalinga ngezi ngaolwo tiimu kyagulanyi waliwo fayabesame kusale zalinga ssatu ne bobilaihaaliko naye nga ssebo okwengano gwaligabatatu naye amanyi tukyagalina era fe tulinamuota emutugamba eki kimu tetusobola kuzikiriza paka gamazonyiekere yaffe kuba musajja tusobola kutafananakolakinakumalawo era nze bagamba ekigamba tukyakwaza paka tunayingira entebe yaffe nga bwetugyetaaga byebyo lunaku olw'amaziga yeero 24 ogwokubiri Lita yava mulamu obwensi kitalo nnyo ekya muganda waffe kitalo nnyo kitaludala tuli bakumujjukira ng'ebbanga lyonna kubanga yali mukyala mbagubagu yali muzibu mu ndowooza naawe owulira aboogera abamuli ku lusegere ebigambo babyogera nti ono yali muzibu yali musajja mukazi nga bagamba nti kyetugenda okukola era kyekikolebwa twabaawo kigambo kirala kyonna twamusubwa nnyo tuli bakumusubwa nnyo gadesi tulimwerabira omula mirembe Lita Nabukenya kale
abyebyo abyolwaleero okusaba weyongezeyo akatambi kanamu ongere okujjukira namumanye n'ensonga lwaki tuli mu struggle eno nti abaana bangi bafiiriddemu bafiiriddwa obulamu bwabwe lwa struggle n'emiriro so tetulina gizanyiramu omusayi gw'abantu bangi abafudde struggle enebeera enamu